Katonda atuyambye nti tukyalina abantu abaalaba ebyo byonna ebyaliwo, abamu babiwandiiseeko, abalala baabirimu ddala ng'akatugambe nga ba actors, abalala baali ku mwanjo ddala. Tusanyuse nnyo okubalaba wano olwaleero. Brave King kijja kuyamba abanaakisoma okusobola okuggyayo ekifaananyi ekiraga embeera Ssekabaka z'ayita mu biseera bye byonna. Era tusuubira nti abantu baffe bonna, abantu baffe abalala bonna abalina bye bamanyi ku buli nsonga yonna ekwata ku Buganda n'ebyafaayo by'eggwanga lyaffe banaalabira ku Patrick oyo, nabo ne bawandiika, abantu baffe beeyongere okumanya ebyo byonna ebibaddewo mu byafaayo by'eggwanga. Nga bwe ŋŋambye nti omukolo guno gubadde gwa kitiibwa nnyo, gukuŋŋaanyizza abantu abamanyi ebyafaayo bya Uganda, ebyafaayo bya Buganda, era nsuubira nti gujja kutuuka eri abato n'abavubuka abasobola okuba nga nabo balina ennyonta ey'okumanya ebyo nga bwe byali. Kaakati nze nina essanyu lingi nnyo okutongoza ekitabo kino Brave King. N'ebintu byaffe byonna ettaka abazungu baabitujjako mu ngeri y'amagezigezi, era bajjajjaffe ebbanga lyonna nga bakimanyi nti ekiseera kijja kutuuka ebintu ebyo n'obufuzi n'obuyinza, sovereignty, bituddire wano ffe ng'Abaganda. Era ne mu kulwanirira independence ya Buganda, Ssekabaka Sir Edward Muteesa kyeyaliko. Awo nno weewuunya abantu abamu, mukama wange, abalowooza nti Buganda temanyi kyeyagala bweyogera ku nsonga y'okugabana obuyinza mu Uganda, era nti oba luliva olwo ensonga eno ne tugivaako ey'okugabana obuyinza. Naye ekyo kisoboka? Munzikirize mukama wange nkozesa omukisa guno tegeeze ensi yonna nti Buganda emanyi bulungi byeyagala. Eyagala kugabana buyinza mu nkola ya federo, so si kuwuddisibwa na bintu birala. Kino mukama wange nze ndowooza nti kijja kutusobozesa ddala okuzza Buganda ku ntikko, nga tukuuma Namulondo ya Buganda y'abajjajjaffe, nga tukuuma ettaka ly'obusika bwaffe, nga tusomesa abaana n'abazzukulu, nga tukola enguudo, era tuzimba amalwaliro, nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Mukama wange, Buganda tesobola kwerabira oba okuva ku nsonga eno eyassa Muteesa ne bajjajjaffe bangi bwe batyo.